kale gobelera Ugandan lifestyle amanya azisega wa mulishide matumira ko yonajja musinziro kubanga amwe kumira ku Ugandan lifestyle kale kirungi nyo waliwo amawulire agennaku era agennyamiza waliwo bomu mwatu endala nga kiraga nti badde mu bus mu bus ya Swift sobodde okubanga etulika abantu abamu ababaddewo obagamba nti mulina okubanga mufiriddemu abantu abawerera ddala abana naye amawulire ge twakafuna kugalagira ddala nti omuntu omu yasobodde okubanga afa naku bbiri emabega awo ekoma mboga omu era yafiriddewo basatu nabalabika okubanga bagendera ku bisago ebyamaanyi kati basi eno esobodde okubanga etulikiramu ekigambibwa okuba nti bomu ebadde ku luguudo lw'e Kampala Masaka Highway ndowooza mu lumanyolo oyitaawo Busega Kyengera ndowooza nodda ensangi wuyo Nabbingo Maya Katende yiyo olwo lwe luguudo lwe twogerako nonno kino kirabikanga kye twandiyise domestic terror attack twebuuza ani ayinza okubanga ali mabega g'ebintu nga bineeno naye bannange ekuba omunaku tekya twakava okubeera nga tuli mu bijambiya saidi zeye Masaka ate era kulwe Masaka iyo bomu endala etulise iri ekoma mboga abasajja gye badde baliira akantu kaabwe nayo neetulikirayo kati twebuuza ani ali emabega ga bino ebintu byonna byonna naye nga just kireetawo bunkenke mu ggwanga na muntu kweraliikirira kati kampani ngeye ya bus kyogamba omuntu ayinza okubeera kati contented n'okubanga agitambuliramu kati simanyi naye nga bwe watyo ensi gye tutwala kale still era nga tukyali ku byanguudo entambula z'enguudo ndowooza wano mu ggwanga erya Uganda zitukyaliko ng'ovudde ku Swift bus kati waliwo nawo emmotoka esimattuse okufuna accident mu bitundu byawe Bulange Bulange emmotoka eno oluvannyuma lw'ekimotoka ekibadde ekinene nga maaso gaakyo era waliyo bus wekikwamidde mu luguudo wakati naye kati awo buli muntu n'abanga ayagala kuyisa munne buli omu n'ayagala okubanga yeeyuna olugendo asobole okutuuka amangu wano wabeereddewo emmotoka endala yabadde esalinkiriza mwattu abantu basobodde ogiyamba we bagisindise n'esalinkiriza mpola mpola n'eyolekera oluguudo olutereevu nonno bino byona byonna bibadde awo Kampala mu division I'm going to go to the hospital.